mu kunoonya akalulu mu beesimbyewo ku bubaka bwa Paalamenti e Mubende. Olunaku olwaleero tusazeewo okulondoola Edward Sempiira eyeesimbyewo okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa Buweekula South ku kkaadi ya National Unity Platform okulaba engeri gy'atambuzaamu kampeyini ze. Ono olunaku olwaleero asibye atalaga mu luka gw'eggogonya mu ggombolola y'Ekitenga ng'aperereza abalonzi okumuwagira. Kyokka newankubadde ng'ab'ebyokwerinda n'akakiiko k'ebyokulonda bakimanyi bulungi nti ono abadde ateekeddwa okunoonya akalulu mu kitundu kino asanze okusoomozebwa kw'amaanyi n'abawagizi b'omu ku bwe bavuganya nga bano tebaagala ayogererewo era gye biggweredde nga baligisa emiggo. Manvuli afe mugikubye emiggo ne mugimenya ne mukuba omuntu omulwe ne mumuwaasa naye ng'omuntu w'ekikulanga ekyo wannabaki bugenda kukeera enkyamazima onsaye nga ndi kugombolola gwena kyagala nkukolere ngate wankuba emiggo paka kibere kitya. Tutuuse mu kifo twateeseteese okukuba laale yaffe ekifo kye bayita Kibuyevuga ne tusanga abantu babannaffe betuvuganya nabo ab'emitima emitono naye bataddewo embeera eyagala okutukuba emiggo okuwakanya abantu abakuŋŋaanye okuwulira ebigambo eby'essuubi bye tubaleetedde. Sempiira agamba nti nga bw'eri enkola yaabwe buli kitundu gye balaga okunoonya akalulu basooka kweyanjula eri ssentebe w'ekyalo nga ne ku kyalo kino babadde babalagiridde ewa ssentebe era nga beeyanjudde dda. Naye ate kya nnaku nnyo okuba nti ssentebe wa Kibuyevuga mu Kitenga Sub-County yakuliddemu abantu abaze okutulumbagana umbrella zaffe ebipande byaffe byonna babiyuzizza. Agamba nti abantu abamukubye bawagizi ba munne gwe bavuganya naye Didan Mubangizi akwatidde NRM bendera kyokka n'amusaba akomye ku bawagizi be bakomye okukola effujjo. Era obubaka buno mbuweereza muganda wange Mubangizi Didani gwe tuli naye mu lwokaano luno okukoma ku ttiimu ye ey'abantu abakola effujjo. Ffe tetuli bakozi ba ffujjo era tetulyetaagirako ddala. Agamba nti ekimuleese kwe kukyusa embeera abantu b'eno mwe bawangalira ey'okunyigirizibwa so si kulwanyisa muntu yenna. Era abantu mukyanywa ku mazzi ge gamu n'ente. Nkakasa bulungi nti ebyenjigiriza mu kitundu kino nabyo bifu. Abamu ku baakubiddwa nga batuuze ku kitundu kino bagamba nti bafunye amawulire ng'abaabakubye bwe baakubidde omuduumizi wa poliisi e Mubende nti ne babawaayiriza nga bo ate bwe baakoze effujjo. Bankubye okunkuba n'ekugondera naye okutya kwange we kuli ate tebakomye okwo chairman yennyini n'abasajja be bakubidde DPC e Mubende mbwajja tunone nze Godoni Twesije ne investor mbufe tukumye ate mu bantu omuliro ate nga ffe be bakubye. Edward Sempiira akwatidde ekibiina ki NUP bendera avuganya ne Didan Mubangizi wa NRM ne Fred Tumwesigye yajjanga Namunigina oluvannyuma lw'okuwangula mu kamyufu ka NRM. Ate yo mu disitulikiti ey'Emityana omubaka wa Mityana North Kibedi Nsegumire yakalulu akanoonyereza mu bitundu omuli Walusaana, Namiwunda, Kibogo, Nakatembe n'ebirala nga byonna bisangibwa mu ggombolola y'e Buleera mu disitulikiti ey'Emityana ng'apeereza abalonzi okumuzzaayo ayongere okubaweereza. Ono asuubizza abantu ba Mityana North okwongera okubakolera ku ebyo ebibakosa. Tulina ekizibu kya wano kubanga tuli mu Highland tuli mu wagguluko ate nga amazzi aga Nayikondo gaba watya wansi. Ekyokubiri tulina ensozi enjazi bwe tusima wansi tukka wanguki bulwazi. So enteekateeka eri mukolebwa okulaba tufuna amazzi okuva emirembe wali wansi bagamaze okutuukawo okaleeta gajjega gyolininge. Ono ng'ali wamu n'abeesimbyewo ku bifo bya gavumenti ez'ebitundu basabye abantu obutakola nsobi yonna wabula balonde abo abeesimbyewo ku kkaadi ya NRM. Muzeeyi akyakola buli kintu era akisobola obeeyo olukadde ne bwe munalonda obeeyo olupya nsooka kwamulamu. Bakulu nga tugenda mu kalulu kano nze mbasaba kubeera abantu abakkakkamu. Bw'oba tuwagira muntu teyogera bisongovu. Baasi erimu byonna ate era ekira kye mbakuutira tubeere n'emirembe akalulu tunoonye ka mirembe.
Kibedi Nsegumire avuganya ne Isaac Tomusange musomeso wa NUP, omusumba William Tomusange Bifachi wa DF, Ivan Kiswanga Namunigina ne Michael Hezekia nga naye talina kibiina. Barbara Naraiso, NTV Akawungezi.